aba program bagamba kinga batutalaga ebife bingi atika kati ngudde ku mobilize wa Uteya kakati naye njagala mbulire ye ebintu abikola amayinzi no mask zatweredde omugaggo omu abamu yempize tebatera kugaba naye ono ye yagabye yatugabidde n'atuteekamuko mulimu RDC wekira mukwano tukwebaza nnyo webalire ddala RDC kawona era nja kusaba olw'okuba nti nno yatufuddeko ko n'atukolako emikolo njagala nkoye ate yakoledde ddala n'ey'amaanyi ey'amaanyi eyozebwa n'eddamu n'oyanika n'ogizaako etagenda kufedinga nsaba gy'oba oteekako ate naye omuweyera obugambo tugende mukama amwongere omukisa era yeebale kuwagira mulanga gwakulwanyisa ndwadde eno esebo nakubanga musajja muvumu nga yalabukana mangu nti ensi erina kutambula nga tulwana na bulwadde nga twesomeseza ffeffe nnyini nakwesapootinga sebo RDC weebale nnyo weebalire ddala nsaba mukama akumpeera omukisa ogutaliiko buyinike mwami kawonawo bakwebaziza ddala era ddala nja kugenda maaso kubanga nze nange sijja kufiirwa mukisa guno gumpiteko tulabe oba nange nanyuma wadde ndi mweruyeru tulabe oba nange mu maruni nanyuma ayo kale enyumira nnyo abeeru wateredde abandaba wateredde dda ekakisebwe n'essimu okusanga nzize bangambye mu lugambo nti oli mwogezi era nja kwennyonnyola kali bisijja bitegeera agenda bitwenyonyolerako yatubulire ye yaani naye nga kyentegeddeko nti ali mu Uteya kyekigambo kyetwandiise ekigambo naye ate lwe bantu abamu abali awamu abali mu kkolo ery'obusuubuzi okubeera nga balaba nga obusuubuzi bukola ki butambula mu kibuga Kampala wuno ndi naye omwami ono seba amanyago nsooka okusaba olukusa nesebo giseeko wansi banaye abatulaba ogwali eyo mukwano atulaba amateeka tugagoberera ddala gwatulaba ali eyo mukwano kino kyetukola okubanga tetukwata ku microphone tukikola lwa bulwadde buno bugenda maaso ate ne twewa ne social distancing ne tusobola okubanga tunyumya ebigambo bikutuukeko osobole okubitegeera ate obinyikise naye nga masiki zaffe era olaba tukulaga nti tulina okuzambala ne sanitizer ne tubeera nga tusanitize bulungi kifuula ekya bulijjo kifuula ekyokulwanyisa nga bwe twebalabira masiki esaawa zino ne ka sanitizer one nno nnene naye waliyo obutono buli obusobola okutambula naawe nga bakwayita buli wendi nkufuna kalinga simu bwekirina okuba nga tutambula nabo yeseba amanya gange yenze bwegaba Moses erikola sente yenze Moses Shoes ndi musuubuzi mukuukuutivu oli musuubuzi nsuubulira mu kizimbe bakiyita Pentagon City edduuka liri Peace 191 togamba nti nkoze kalanga kati kankubulye Moses Shoes bagamba kyono ekinkundeeta we mba nkusanze kikoze bubi nti amaduuka magali olulala nja kujjewo wennyini naye engatto z'otunda tuziraba otunda ebicupuli bakunoonye bakuba empi kyonna kyonampa kati mbadde sinamalayo bitiibwa byange mukama wange ndi mwogezi wa kibiina kya Uteya saka weekubira obulango bw'engatto obudde bwonna batuta ne banyabo ndi professional ozibayita engatto y'abakyala mukugisuubula n'okugitegeera n'okumanya eriwo eriko n'okumanya kkala ejja ku mubiri gwo wabisoma ne bwe nkulaba obunene bwo ne mmanya nti kati eno ejja kukugyako era ne bw'onaaba otagaddemu yo tejja kukusuula mu nsonga ezo ndi kafulu moze wabisoma profession eyo njiina by experience we learning by doing emyaka mingi nze kyemmanyi okukola kyokka era kasooka nzija mu kibuga Kampala kyekintu kyokka kye nali nkwasizzaako bebi najja nga tanyumye mu ngatto era nkwadvisinga bw'oba otuuse ewange ku dduuka tugeze si ku dduuka kati okyegombye shibbe byawo osooka kutunulirawa ffe nga ffe nga tutambula bye tusooka okutunuulira bye bino abakyala mutuwulire bulungi oyambadde engatto ki wansi awo ekirala kye tuddako baaga gy'okutte ezitowa kyenkana ki ebyengoye bidda luvannyuma n'ekkala y'omubiri gwo awe tutegeera nti oli mulabufu kwenkanawa oba kibulamu Moses Shoes ajja kutunyumira naye batukoze bubi amaduuka maggale naye sawa yonna obudde bwonna dakika zonna tetugenda kufa tujja kuba nga tubeerawo mukama ali naffe ate bajja tuggula weewaawo ebitiibwa kambimaleyo ndi mwogezi wa Uteya ndesebo ate era nga ndi chief mobilizer mu kumobilizinga ndi kabaka mu kumobilizinga ekintu ekibugumya ku mikolo oba ku muwakeeti mu bino ebyatukolerewamu siri mwogezi wa mikolo naye okusitula mulaalo y'abantu nti batugamba tusonge wano
weewaawo mukama mwebaza yampeera waawo omukisa nti ate wabaga nti gundi tomwagalamu ssente akola omukolo bagamba nti yita mozo shuzo n'ekyo okumobilizinga abantu okusondanga ekyo mukama abadde yakimpeeramu omukisa era nkikoledde ddala engalo zino mu community mwempangaalira zaakayitamu emiliyoni ezisobanga 12 waayo tuyambe ku ono tukikolera ddala mu community ngazizo si zange enganze ne mobilizing ekitundu ekiraga nti ndi mukulembeze wa underground tukolera ddala mu communities we tubeerera ddala okubeera ddala nga tetubeera wantu nga tetugasa omuleba program bagamba kyaka kumanya nga bwogambye nti oli mobilizer wa UTEA nze nga bwe mpita e Kampala nina ekinnumya amaaso bannaye abamu munansonyiwa mpita e Kampala ne ntunulira ekigambo mutembeyi ne mpulira nga amaaso gannuma omusana ne gunfumita ne mpulira nga njagadde kuzikira sebo gobo mobilizing nga ne bajja ku street ensonga eyo nyinamu obukugu kubanga tuwangaalidde ku bizimbe yesebo ekisookera ddala kansooke njatulire ba landlords baffe ne gavumenti yaffe obutafaayo oba okwefaako bokka bassebo ne bannyabo abatembeyi bemulaba ababaleeta ku kkubo nze ŋŋamba gavumenti butafaayo nabalandlords baffe kweyagaliza buffe bokka babba bubbi na kutemula butemuzi bantu oyinza kiwulira bwotyo nti oba oli mutemu oba tugabutuzi natta naye nedda bali mu kintu kye bayita okusaanyaawo emirimu gy'abantu mu ngeri y'okulinnyisa ebizimbe byabwe mu ngeri y'okuba nga bo tebafaayo ye kyayagadde mu mutima gwe kyekikola tebezza mu nsonga eyo kyekivuddemu bassebo ne bannyabo mujjukira lockdown eyasooka era bagimanyi abatembeeyi ebiseera ebyo baali batono nga si bangi nga kati bwe kifuuse ekizibu nga kyekyatuviiriddeko okuba nga ffe tubadde tumobilizinga abantu b'omwakeedizi zonna nga bagoberera bulungi amateeka kuba ku kakiiko kwetuli tubadde tumobilizinga ne ttiimu yaffe ng'aba UTEA nga tukezaako okugobereza abantu amateeka otadde ebintu mu kkubo bijjeewo ow'ekizimbe kino kirina buli kimu kyonna nga tukigobera nga munda mu arcades tugoberedde bulungi amateeka era nkakasa bulungi n'abatuulira eyo bonna baali batulabyeko so bwe twakikoze ekyo naye kitukubye okutuzza ewaka nga ate twali badde tulowooza twalisigaddewo nga tukola gwe muntu gwe bayita omutembeeyi naye yajja atya bassebo ne bannyabo oluvannyuma lw'okuba nga abagagga bo omuntu azimba ekizimbe kye ye muntu olwaleero n'agamba nti wano mbawaddewo ku $1,000,000 kangeze ng'ekizimbe kye kikyali kipya mu mwaka gumu omusajja oyo asobola okulinnyisa ekizimbe kye oba edduuka lye emirundi 4 ate nga tayagala kumanya akutegeeza nti ku lw'omukaaga bw'obanga lw'onaaleeta ssente zange wabulayo ennaku 6 ezange oba obadde osasula mu kitundu ku luno zigenda kubeera zigenda kubeera nga $1,800,000 bw'avaawo waba wakayitawo akaseera katono ziweze 2 kati abantu bagenze mu mbeera kapita agenze yeeriira omwo ne batuuka mu mbeera gye bayita okulemererwa kweko bassebo ne bannyabo kati mu kuva mu ekyo abantu bwe baalemererwa tetugenda kudda mu byalo ffe n'ebijja twabitunda nze nkyali mu bizimbe n'ate era nga nkakasa twogedde kuno wavaawo ssebo oba nnyabo ali kuno ewaffe kyotera okwata ku lwemu kyotera wanene wali ekirunda maliga otegeere bulungi ewaffe bw'otuuka ekyotera mu town okwata ku luguudo olugenda emutukula boda kati bw'otambulako waliwo tawuni esembayo okuba ennene mu kitundu wabapita mugerwa kati awo mu tawuni eyo gye bayita Sanje bassebo ne bannyabo Sanje tawuni awo bw'olengera waggulu awo olawo water supply eri mu kibanja ky'ewaka sayidi awo wewati kaakati bassebo ne bannyabo eyo ewaffe gye nava naye ewaffe ettaka twaleka tulitunze tetulina we tulimira mujje Kampala netujja kati ne tuyingira ebizimbe by'abasajja bitukubye nze ayogera naawe ndi underground man buli kimu kyonna nkimanyi siri mugagganya ali waggulu siri mugagganya ali wansi nendi middle man wakati awo so bassebo ne bannyabo zenkolawo zendya netetenkanya n'okulabirira abantu bange okusoma biki bwe bityo tubeerawo so mu mbeera eyo bassebo ne bannyabo omutembeeyi yajja atya gye ansa gye tubadde tuliko bassebo ne bannyabo oluvannyuma lw'okututemula kapito waffe ena n'atuggwako nakati abamu tuli mu kwekaza era ayitako mu kibuga bassebo ne bannyabo abantu omuntu atimba t-shirt n'azitimba bw'ati naye nga bw'obikkula bw'oti amasa tewali kiriyo tuli mu bintu byakwekaza nakukolerera bannaffe abaleeta ebintu n'ogenda noononayo buli kaitemu ke yaleeseeko n'oleetayo piisi emu gwe n'otimba edduuka ne tugezaako okutetenkanya okuteekawo ssente z'abagagga bazisangewo mu bbanga lyabwe lwe baba bazaagala naye oluusi tulemererwa kati abalemererwa bakunkumuka tomanyi
kati mukukunkumuka ng'asigaza emitwalo 7 agamba kangende wali ku mwala gwe Nakivubo nkwate kakyati kange nteekeko obuntu bwe naaba nkoze eki nsobodde ate asobola okulwana n'abantu basigazze ewaka. Kati abantu abo mu landlords baffe wano mu kutukunkumula bo bennyini we batuuse ekiseera ne bawera ku street olwairo wazzeeyo 10 luli bazzeeyo 2 luli wazzeeyo bimeka ne guwera omuyeye gw'abantu ku street. Ku ssaawa eno tekikyasobola kuyimirizika okuggyako nga gavumenti ezze neebaako kyekola etya. Bassebo ne bannyabo tusaba gavumenti bwe mba temuyagala mbeera eneddemu kubanga ate egenda kubabeerera nzibu nnyo n'okusinga kati nga mugiraba. Bassebo ne bannyabo mugambe ku balandlords baffe oba muyimirize amabanja gammwe ebiri eyo mmwe mubimanyi buli kimu mukimanyi ekitukuba. Muyimirize amabanja balandlord ge beekwasa. Bassebo ne bannyabo tubeerenga balandlord tebakyalina kyakwekwasa kirala batuleke ebbanga lino lye tutakoleddemu tuleme kulisasula. Singa banajjako ssente abantu percentage luli bayiika 40% abadda ku street ne bava mu bizimbe. Ku ssaawa eno era ndabayo 40% endala egenda okuyiika singa abalandlord bano bongera okututeekako ekifuba n'ekibuli okutuggyako ssente ezo. Kati abantu abo bonna bagenda kuyiika ku street ezo. Moses Shoes oba ogeredde kituufu bagenda kuyiika naye tubawonye tutya ku street kuba baleetedde ne Kampala okugiggala abagamba obulwadde businga butambulira Kampala. Ku ssaawa eno nze mbadde nkubiriza abagagga ekisobola okutuyamba okuba nga tuwona ekizibu kino mukkakkanye rent musale ku 50%. Bwe liba edduuka libadde lya miliyoni mulizze mu mitwalo 5. Abaana abo be mulaba ku street basobola okwekwata abaana 3 buli muntu n'abaako akasente kasasula ne badda mu bizimbe munda. Ekyo ekinaaba kiwedde tusaba gavumenti y'eggwanga Uganda ne pulezidenti w'eggwanga mukama waffe ne kabinenti yo tukakasa mwalayidde era mwanyweredde ddala kutukolera buli omu avaayo tulaba awaga tugenda kukola musooke ku muntu ono ow'owansi mubeeko engeri gye mupushingamu wabeeko loans ezijja ennyangu okufuna nga Sentina we yali eteekawo ez'abavubuka tusaba mututereko ku loans ennyangu okufuna abaana bano mubaboostingemu tusobole okuba mobilizinga naffe abakulembeze b'abasuubuzi tubajje ku street basobole okuyimbirira ebizimbe by'abagagga abo lyeddagala lyokka. Era tukakasa bulungi singa ekyo kinaaba kikoleddwa ensi egenda kubeera n'obuweerero era tugenda kwesomesa bulungi nnyo engeri gye tuyinza okuwangaala n'obulwadde buno ng'era tewali muntu yenna agenda kuba ng'anyigiriza munne. Nga nsaba bulungi nnyo bakama bange bwe munaaba muwulidde okusaba kuno nkakasa bulungi singa munaaba temukikoze ebizimbe byammwe bigenda kusigazaako 20%. 80% abanaagenda mu kyalo bagenda kugenda abagenda okudda ku street. Nkakasa bulungi nnyo gavumenti ya ggwanga nti abantu abo banaayiika 80% benaayiika ku street ne munaaleeta aba military ne bakuba ku bantu amasasi tujja kuba tubabuuka ate ng'ate we tuzzaa wali kyati zaffe ba tetulina kyakulya. Wabula tukubiriza abantu mwonna gye muli nti mukkakkane tusooke tulwane n'ekirwadde kino n'abagagga mukkakkanye ku mmeeme zammwe tubeegayira ne sekwegayirira kwonna musooke mukkakkanye ku mmeeme zammwe. Ensi tegenda kukoma leero tekungulwa. Embeera bw'eriba eteredde mukkakkanye ku renti kati embeera bw'eriba eteredde oliddayo n'olinyisa ekizimbe kyo nga bw'okyagala naye kati ne bw'onaalinyisa otya tewali busobozi abantu bagenda kweyongera kunkumuka. Gavumenti tugenda bafuukira badeni. Ekirala abagagga mulina omuze ogukuba amaloboozi agasituse kati nga ffe aboogera kati ate buli omu tukuba tugenda kweyunga naffe mu bali abaana abali ku street kati tugenda kuba tubalwanyisa ate kye tutaagala. So gavumenti eveeyo abagagga mwekuba emitima mukama yabawa ne muzimba ebizimbe ne mututeerawo shelters mwe tukolera ne tusaba mubeere ba buvunaanyizibwa. Mujjukire nti nawe watandikira okukola amaduuka ge mwawangaalyamu gaali manene naye nga kati gaabeeranga ga mitwalo 8 ne mukoleramu ate nga mulimu 3 naye kati ku ssaawa eno mutuduumudde mututadde mu miliyoni 7 osanga omuntu alina edduuka lya miliyoni 14. Abantu bagenda kugwa eddalu ne pressure zibatte. Tusaba tuyambagane nga tetulwanagana n'okusaba gavumenti ewulirize omulanga gw'abasuubuzi n'okusaba abagagga twegatte ffe ab'owansi naffe tulina omulamwa tugatte eddoboozi lyaffe lyerimu tusabe gavumenti yaffe efreezinge kye bayita loans interest. Bwe naaba ekifreezinze bassebo ne bannyabo abagagga mugenda kuba mutuleka naffe tugenda kubeera mu mayumba nga tweyagala
nga tugaa katulinde lwe tunaddayo katumale kutaasa bulamu. Ne pressure yengeri lwaki mulaba poliisi etukuba emiggo ekuba abasuubuzi tebakkakkana beeyongera kujja bakube bagoba mu luguudo lweno baggukira mu lweri lwa nsonga pressure eri waggulu buli wajjukira nti bagenda mujjako miliyoni 6 bagenda kumujjako miliyoni 14 ngagamba kansigale ku street bagenda kunkubira ku kizimbe ku geeti y'omugagga ne kangezeeko bwe nalaba asikali ne mwache muwaayo wakiri mpitawo nsikayo byensiseeyo. So tusaba tuyambagane muteekeko ku mbeera empeweevu. Tusaba abagagga mutuweerezeeko ku maloboozi gammwe agazzaamu essuubi abasuubuzi nti abange mukkakkaneeko ebya renti mubiveeko tebiibeeyo. Bwe tunawulira ebigambo ebyo abantu bali mu kufa eno naye covid takyatta nakutta tebakyamutya bagamba oba tufa covid kale naalwalalwalako n'ekifo ky'okuggwawo ne future yange neggwerawo ddala kangezeeko. So bassebo ne bannyabo yembeera lwaki mulaba abatembeeyi bajja ku kkubo nga bangi. Naye nga bo obulwadde bugenda. Obulwadde buno ndi musirikale abulwanyisa nga ndi musirikale akwata omuzindaalo n'ensomesa ku kitundu kwempangaalira nga ku streets kwembeera. Somesa kubanga nkuleetedde okwasitati. Bassebo ne bannyabo abakulembeze oba abatuuze mwenna ab'ekitundu kino tubalaajanira nti buno obulwadde tebugenda kugenda leero wabula tugenda kubwemanyiiza okuwangaala nabo nga sirimu bwe yajja n'ayitira ewaffe ekyotera abataasooka kulabuka yatta bangi. Naye bassebo ne bannyabo Kitovu Mobile bwe yajja n'esomesa abantu abo kati ku ssaawa eno omuntu awangaala n'obulwadde bwo n'awangaalawo okumala emyaka. Noono covid tagenda kugenda leero naye abasawo baatuwadde formulas bwe tulina okuyisa embeera eyo. Bassebo ne bannyabo naaba mu ngalo obutakoowa. Bassebo ne bannyabo sanitize your hands every time nga bw'osobodde. Bassebo ne bannyabo yambala masiki yo bulizaamu ennyindo yo n'akalevu. Masiki tegasiza wansi wa akalevu. Masiki tegenda kuba kyambalo nga bonaagamba nti kaki nekilesi. Bassebo ne bannyabo yambala ng'obikka ennyindo zo bulungi n'akamwako wano obeera safe bulungi. Bassebo ne bannyabo twewe distance. Bw'oba okoze ebintu ebyo baatugambye ono omulabe awo waakoma tasobola kwetambuza wabula ffe tuyinza okumutambuza ffeffekka. Bassebo ne bannyabo ge amawulire amalungi ge ŋŋenda mpisa mu community yange obutakoowa ekintu ekyo nkikola emirundi ng'esatu buli wiiki mu community yange era nnyina mukalakaasa yange ngikwatira ddala ne mbagezaako batereeza mu kikoze binga mukalakaasa simusanze weeri kubanga yandigitulazeeko ne tulaba nti ddala naye musaale mu kulwanyisa obulwadde bwa covid-19 emyaka 2 obulwadde nga bututubaganya. Tusuubira kukola tutya tuneeyisa tutya kola ebyo biragiddwa abasawo bye balagidde ate naawe fuba nnyo okulya obulungi olabe ng'obeera mulamu. Ebigambo byonna Moses Shoes abyogedde nti era ye musirikale waakyo. Omusirikale oyogedde okwambala masiki oyogedde okunaba mu ngalo naye ate ab'ebizimbe b'okondakiti nga bennyini nga gwe mobilizer waabwe biki bye bateekwa okukola okulaba nga ebizimbe byanguyibwa nnyo okugulwawo. Bassebo ne bannyabo buno obubaka bugenda eri ba landlords baffe ne bamaneja b'ebizimbe. Ensonga eno ate mutuleetera bizibu nga gavumenti esazeewo okuddamu okutuggulawo ate mmwe nga mwesulira gwa naggamba obutatereeza mbeera eno. Bassebo ne bannyabo tuukiriza ebigendererwa bye tulina okugoberera ba SOPs ze baatulagira okutambulirako. Mubimanyi bulungi tuzze nga tubibawa mu bizimbe. Amazzi tulina okubeera ne tankisi z'amazzi ku bizimbe. Ku tanka awo wansi bassebo ne bannyabo walina okubeerayo baketi wansi abanaaba amazzi ago mwe gagenda so si kusammukira bantu na bulwadde ate bwe tunaaba kutambula kugenda n'abantu nga babutambuliramu. Bassebo ne bannyabo tulina okubeera ne toilets zaffe ku bizimbe nga zifulashinga. Ekyo ba landlords mukimanyi tukibagambidde ebbanga ddene. Bassebo ne bannyabo tulina okubeera ng'obuyumba bwonna buno bwe twateekamu butemporary obuyumba bwe mwagenda mwongeramu obutaali ku pulaani nga tubujjamu so that tubeere nga corridors zibeera clear ng'empewo esobola okutambula ebeeri paka eno nga buli kimu kitambula bulungi. Bassebo ne bannyabo waliwo ebituli bino bye mulaba ba halls ezibeera mu arcades ezo. Bassebo ne bannyabo bakama baffe ba landlords muzifuulire ddala clear tufune kye bayita natural lights okuviira ddala waggulu paka wansi. Bassebo ne bannyabo olina okubeera ne reserve tanks ez'amazzi ku bizimbe byammwe ezizitoyera ddala nga zisobola okulabirira ebizimbe ebyo. Bassebo ne bannyabo mulina okubeera ne liquid ze twaliisenga ebyeyambisibwa abaana abasiimuula gloves okuba gears ze bambala okubeera ng'obeera ne stock esobola okukola wiiki 2.
basebo ne banyampozi nerabidde ekintu ekikulu ennyo naye kaneyongero kibajjukiza akantu kano bakayita temperature gun. Bw'oba okayina ssebo nakyo kirungi nnyo ate nga kakola si kubeera nakawaani ng'olina temperature waliwo wagwamu amanda. basebo ne banyabo ate kwekyo olina okubeera n'ekintu kye bayita isolation room. Isolation room kintu kikulu nnyo singa omuntu ono basebo ne banyabo abeera suspectingiddwa ng'ebbugumu liri waggulu we tumutwala ne tumutuuzaako ko eddakiika nga 5 nga tukubira ambulance okujja okumupiikingawo okumwongerayo mpaka bo gye banaamukebera okumanya ki ekigenze mu maaso. Mu isolation room mubaamu ki? Basebo ne banyabo mubeeramu akatebe tebabagambanga ebitanda abo baba bayaayi. Mubeeramu akatebe ne mubeeramu ka table ne kubeerako akabokisi ka gloves ne kubeerako akabokisi ka bumasikisi. Basebo ne banyabo mubeeramu kale ng'ebbomba eno munnaffe gye yatulazeeko eya sanitizer ng'ejjudde bulungi ng'ogitadde awo. Basebo ne banyabo ne mubanga olinamu ka dustbin buno obutonotono n'obanga olina aside wali wakawummuzaako singa omuntu ono ajja nga abadde alina masiki eno gy'ayambadde agijjako n'obwegendereza n'agisuulamu awo mu kabucket mu ka dustbin ako. So basebo ne banyabo ekirala olina okuba nga ogirebolinze bulungi wear your mask, keep distance okulaga nti oli informed ku ekyo. N'ekirala basebo ne banyabo nti olina okuba nga wagirabolinga wano ng'omuntu ng'ayingira ng'eragira ddala nti isolation room. Basebo ne banyabo n'ebirala bingi olwakadde naye nga basebo ne banyabo ab'ebizimbe mugezeeko okulwana ebintu ebyo tubiteeke mu nkola. Bwe tunaaba tubitadde mu nkola bwe banaaba tuggudde bwe tujja kubeera nga tuli standby nga tutandikirawo okukola. Luli twakera olw'ensonga nti mwagambanga ate waliwo ebyange ebitannatereera ayinza tebannampisaamu tetwagala kuddamu kuwulira mawulire ago olw'okwanguyiza abasuubuzi n'okwanguyiza embeera okuddamu okutambula ng'ebikozesebwa kwe biri ku bizimbe. Aho tujja kutambuza bulungi obulamu. Moses Shoes waliwo akalala kenjagala twogereko. Wagambye engato ozitegeera okuva wansi mpaka gye wasembera. Kyesimanyi oba gwe ozikola bukozi oba osuubula nsuubule. Naye bw'obanga okola nkole President Yoweri alina embeera gy'ayogera simala banze namuwulira obubi oba kale naye nze ndowooze bwe ntyo nti nze kye nawulira ate saakitegeera bulungi kubanga yagamba amakampuni gakole. Amakampuni bwe gasigala nga gakola ate ne bakkiriza na bano ba retail bakole. Kyokka owa retail si atuuka mu kampani. Wakati awo waliwo ono omusuubuzi owa wholesale agenda okuva mu kampani n'aleeta wano. Tugeze Queen wali ku Queen's Boutique ayina jjajja oba ewa Betty ng'aleese emali nyingi n'enzija nze ne mulondako kamu nentwala ate wange. Naye kati kitegeeza bw'aba Betty wali baamugjawo kati waliwo omuchina gye biva nange kati wakati awo simanyi oba nze atategeera bulungi bali be bakola ani abigula ate nange bituusaako eno sebo njagala onyamba. Oluusi president bamutomeza cabinet munsonyiwe temugamba nti takoona naagwa bamutomeza kubanga kati factory ziri mu kufulumya ate olosero ziblokingiddwa kati ate eno ono atunda kamu ye gyali. Ekitegeeza nze ali wansi ewaka atudde ate ngenda kunyigirizibwa nnyo olw'okusooka nti ono agenda kutya okubanga atunda ebintu bimuggweko kuba talina waagenda kubisuubula. Tebiriiyo. Kati ekitegeeza baatuwaddeyo tufiire mu mayumba. Ate ono wa holosero nkakasa bulungi nnyo nti asobola n'okwanguyira okukuuma amateeka n'okusinga ffe abatunda liteyiro. Tabeera n'abantu bangi omuntu ajjamu ng'ayagala box board ennamba ne paakinga nga kuliko abeetisi babiri nga bagoberera ne bajjawo ebintu byabwe. So ku ssaawa eno tusaba president komawo otereeza ensonga zino. Ebintu ebibadde mu maduuka bikalidde kati n'asigazaamu k'asigazaamu abaliteyiro baseera abantu olw'ensonga talina gy'agenda kujja bintu walala wano wabulookingawo. Tusaba n'obuwombeefu kyusaamu era nga tusaba n'obuwombeefu His Excellency twongere naffe okubanga mufuna ebirowoozo okuva mufe underground okubanga tubalaga ki ekiyinza okutambula nga twewabula ffenna. Abantu abamu babeera wagula olusinga ebyowansi tebabimanyi nate ffe tuba tubimanyi nnyo. Moses Shoes nsaba otumire ku bannayuganda ate n'abantu bo bennyini bawangala nabo ate nabiki ddala byewandiga nti mutuufu mu kino president kino kwegampulira we bampiso bakubye ku ggumba mu butuufu nga sinnatumira His Excellency ne cabinet yonna tusaba mubeere bakisa. Wali yeena abantu abafiirayo wansi
baggwerayo nze mpuliranga mu nda yange nange mpuliranga nfa lwempita kwaba abantu wadde nze nyinza okuba nsobola okubanga neebeezaawo naye waliwo boolabira ddala ng'alaajana ng'ate olina kusena kakoko olina okola ki omubeezeewo mwanguye okubaako embeera gye muyamba ku bantu ekirala nze sina kye mbalaajanira ng'omusuubuzi era ffe temutuwa eno waggulu ne muyambe abantu b'owansi neffe tugambire ku balandiroodi batuveeko tubeereyo twebake bulungi nga tewali atubanja tugende okudda nga tutandikira we tutandikidde ekyo bonaaba okikoledde omusuubuzi togenda kuddamu kulaba muntu yenna aleeta kigere kye mu kibuga ate omugambe temugoberedde ate temukoze bwe muti ekyo munaaba mukikoze ne mugamba abagagga muve ku bantu baffe oba n'abagagga ne beekuba mitima ne bagamba ate tulina gwe tubanja togenda kuddamu kulaba muntu atagoberera amateeka kubanga puresha yesitula abantu bali okubajjayo n'okubaleeta mu bizimbe ekirala munnaaye nsooka okutumira Nalongo wange Lisalongo oba just olyetu mukyala Naluba wa Josephine nkutumidde nnyo n'abaana bange mbaagala nnyo nga family nsooka okutumira abantu b'oku kyalo kyaffe gye nzaalwa Star TV etuukayo bulungi nange neyanza bakuba amasimu Star TV etuukayo bulungi abantu abazaalibwa ku kyalo Sanje mbatumidde nnyo nze naddala aba family y'Amakko Kaweesi nze wensibuka wennyini n'aba LC yaffe ya Nakagongo awo mbaagala nnyo baganda bange n'okutumira abasuubuzi ffenna mbaagala nnyo abali katebe mukyali basuubuzi kati mubeerako abawummuddemu kigambo ekituufu abawummuddemu naye nga tulina fiya abawummula olw'empaka nga tulina fiya tulina okutya mu ffe bannaaye tusooke twenywereze ne ku Katonda atuteekemu gino emitima emigumu egy'eggulu egitatya mbeera atuggyemu gino emitima egy'ensi egitya ebizibu nkakasa bulungi nnyo abasuubuzi b'omu kibuga mwenna Kampala tusooke tubeere nga tugatta eddoboozi limu nkukubiriza ki ng'omusuubuzi olina banno b'owangala nabo kola gurupu ne bwebeerayo abantu 10 ku ssaano kye tusinga okwagala kye bayita okuwuliziganya obumu tuzimbe ze bayita gurupu singa tuwuliziganya ne bannaffe munnaaye awo tewali ajja kutuyita mu nkwawa bwe tunaba twogera olulimi lumu bingi tujja kubimalayo era tujja kubiyitamu kubanga Mukama agamba nti ababeera mu bibinja ayogera nabo naye ali yekka matutaba naye so twenyweze era twekuŋŋaanyize wamu toyanza Gemoze Shoes mukwano gwange ali eyo program bagamba ki ku Star TV nkusanga eyo gy'okolera nkusanga eyo gy'oli ate kati embeera ya lockdown tuli waka bantu nzijana ebyange bikozesebwa sanitizer wange ntambula naye mask bazimpadde singa nzijewo nga tozirina radisi yazimpadde tonina nga togirina era making sure nti ntambula ate neno nungi ojoza ate nojanika nodamu era nojambala tukwebaza olwekyo nti akabonero kalungi nnyo singa ne bannaffe abalala bakupawe batyo nga nziza ku side ey'abasuubuzi nange nja kwogera bwe nti nga Queen Jennifer kale nga Queen's Boutique nti munange embeera yakanayo kyani naye nze byange biri bwe biti abasuubuzi mubeere bakakamu balandlord mufune omutima ogw'ekisa musaasire bannayuganda musaasire abantu bamwe waliwo omuntu ng'oludde naye emyaka mingi naye ate mu ssaawa eno embi mufuuse ebyeru simanyi oba muntegeedde bulungi omuntu okufuulira ebyeru kitegeeza oyo aba akoze ki akwefuulidde muleme kwefuulira abantu bammwe oli bw'ajja mu butuufu bwakyo naga nti bane nkubuulireko Haji Mutaasa nti ye oba Drake nti amu nti munnange sente zinyinze mpe ebintu byange ngende please accept that person muwe ebintu bye agende ate bwe zirikomye eyo ne zizza bwembeera bwebekozeeki embeera eribeeteredde tuleme kufuuka abantu nnyo bazibu munnange nekugamba nti nze owabagamba kyera nkyatambula wonna we mba nkusanze obeeko byoyogera President Yoweri Kaguta Museveni bannayuganda bakwagala naye osirise nnyo mu budde buno bakole batya nga gwe taata osirise bakole batya nga maama asirise awo twebuuliza nti tuyambe oba tukubira omulanga nti vaayo si gwakufiirwa omulanga gwe tukubira naye omulanga gwakagala obuyambi bwaffe nera
tuguse program bagamba kinange ku Jennifer ate tutambula omuntu tukusanga woli obeyo jokolera tukugwako bugite tukubulira batutemyako ne tujja oba fefe nyine tukunonyeza ko nga tulaba twetaga okubanga ebintu byo biyamba eggwanga Uganda tuli wamu nawe abalwanira eggwanga lya Uganda kutusa ku level je tuletagako program bagamba ki ku Jennifer sinza kusayisa wano jaluge njagala okwate akantu kano kubanga abantu basinga we tugenda babira birada OSOPs bazira birada president Yoweri Kaguta Museveni yogera waliwo sabuni mabagama munno tetulina sanitizer za sente nyingi nnyo ekitole kikino na kya bulu dimirya ng'ombe bana abantu bamaanyi bwe bakozesa amazzi baleka balina bagajja na kuluzi naye nga babitadde totuuka waabwe ku ofiisi yabwe nga tobiyina ekirala nange masiki njiina nja kujjukiza nti obulwadde bwa korona bungi ate nga butta mukwano wewegayalira ojja kufa kyokka jjukire mabega waliyo abantu bangi abalya ku bulamu bwo oba abayimiriddewo ku bulamu bwo katungira ofiisi tulabe baani abalimu batubule bodaboda ndaba nyingi oba ani aliwo katubimanye bodaboda bazigoba babakuba embooko abamu bamenyesa emigongo balwadde balina abantu babanjibwa mu nnyumba gye basula ate era ne gye bapangisa ne bodaboda si zaabwe mujja tubirabe program bagamba ki wano wenyini mu office twagala kumanya abalimu be bani office ene yakola mulimo ki kujukiza nti obulwadde bwa corona mukwano bungi naye nze nkola embeera bwetwe mazze mu field nti mask yange mba nayo sanitizer muzirabye era nsobola okweyongera okulaga mukwano gwange gweyo gyoli naawe kino kifuule kyambalo kyo nga bweyambala olugoye n'onyuma ne kino kifuule kyambalo kyo ng'olina sanitizer wonna wolaze tugala kozesa enkola y'okubeera nga batuwa SOPs bakama baffe ze bayogerako President Yoweri Kaguta Museveni n'abebyobulamu nti tubeera ne distance ya mita 2 okubeera gw'olinaanye ng'obulwadde tibukukwata obanga naye tebumukwata that is in case obulina ne mask nayo tambula nayo jijukire naye nkugamba nti mukwano nze kyengenda okukola olw'okuba nti no omugenyi gwe nina olunaku lwa bagwa ensanzi gy'abeera muviiridde mask yange nagiteeka wabbali osobole gwe omulabi wa program bagamba ki okuwulira n'okutegeera bye nkugamba munnange ssebo oli otya webala emirimu kale ssebo munnange kankufuuweko bulungi ate era nkusabe mask yo naawe osobola gijjako tusomese bannayuganda bawulire ssebo office gye ndimu sinagitegeera oba ndi wanyiza okuba nga mbuze naye nsaba mbuulire ndiwa wano oli kira municipality kira nga neni wano kyalo kiki kino kyalo bakiyita lukadde kwagenda agenda ayitawo agenda ayita wano bwati ku lukadde neyetoola paka kyalo wajja ontabudde kati nze olukadde sirumanyi ne wano bwe wati simanyiwo kati simanyi gye ndi tuli mu kyali wajjala kyalo wajjala kanteriire kati omuntu yenna omubuuliza wano muga nti ngenda kwagenda aba yakutuusiza dda oba kireka oba na mugongo kasomuga nti ngenda kwagenda ofiisi ya bodaboda yakira municipality ya bodaboda twogedde kuno nakuli sinda manyani gwe njogera naye tebankuba sebugwani amanya n'eddoboozi bampita Medi Mwavu nga nze chairman wa bodaboda owakira municipality bakuyita bampita ate gwe gwani nze Medi ebigambo si byange bya Munnayuganda ye bamuyita naye ye Medi kati nja kozesa erinnya lya Medi munnange okolanga kale Medi yani Medi muvuzi wa bodaboda era yakubibwako akalulu nembeera nga ate saimu yemu ndi muvuzi wa boda naye nga nze chairman wa bodaboda owakira municipality Medi obyanguyiza Medi oli chairman w'abavuzi ba bodaboda ovuga mvuga nnyo eyi eri namba ki eyange weeri awo eri namba ki eri UES tuveeyo naye nga ye driver byennyini bedde binoonya ebyo nga ndabira ddala nga ddala twetaaga okumanya ababodaboda obanga gwe chairman w'abakira kitegeeza ababodaboda balaba sitatuuseeko bagenda kubanga ebigambo byoyogera bibatuukako bayinza okuba ab'ekira tebabakuba mbooko naye nze benda bwe munyonyi okusalama babakuba embooko emigongo balema abeeno babakuba abantu beeno okuva pulezidenti bwe yateeka ebiragiro bino mu nkola twagezaako okuteekawo embeera twebaza nnyo RDC waffe titwakwatagana naye ne tuteekawo embeera nga tetwagala vuga bantu kubanga pulezidenti yatunnyonnyola tulina vuga bifuluusi ate naffe obulamu tubukola ki tubwagala tubadde tugezaako okulaba nti tovuga muntu nga tolina kipapula kikukkiriza kukola ki kuvuga muntu era abantu abo olaba nti lwaki tebakubwa mu kira
bavuga omuntu nga ddala aweereddwa ekipapula nga atwala mulwadde era nga ddala omulabira ddala nti gwatwalayo Medi nkuyise mirundi 3 Medi siri kati kubeera nga omuntu atisse omuntu njagala obudde bwa kafyu buno kafyu atandika saa mmeka kafyu atandika saa 11 olina okuba nga opakinze olina okuba nga opakinze naye waliwo okubanga obuzibu bukujjidde mu budde obwo nobeera nga tonatuuka gyokola ki gyolanga mu mbeera eyo process nti abasirikale baffe wano mu kira babadde tebanasiiwuuka nnyo mpisa kuba abantu naye obanyonyola gyobadde olaga nga bakuyimiriza bawuliriza bawuliriza kati olaba Medi omulimu gwa bodaboda kati ndikira ku Lukadde road kati tugeze ogenze Wakiso kati Wakiso omusirikale waayo ye akwata kiragiro president kyeyagamba ati 11 hakuna muntu ya stage kati okyaliwa Wakiso ojawa kira kati wakati awo bukutte nga gwe kyamaanyi otuwa magezi ki nga kyemaani kyandibadde kyavunaanyizibwa nti obudde buba bukukutte olina okuba nga oli ku budde naye tekyebeere kapi kyeyinza okuba nga oluusi yekoze eki yeefudde naye tugezaako okulaba nti tusomesa abantu baffe ogezaako okuyimirira nonyonyola abo b'osanze ku red block kubanga ye ali ku mulimu gwe ate naawe obadde gy'ova okeereye olina okuba nga mwennyonnyola waba alemye n'alemera ku piki towalaza mpaka osobola ogireka n'oluvannyuma ne mukkaanya naye kubanga mulimu atakitegera bulungi naye ekireeta obuzibu nti bwakuyimiriza n'ogaana ekiddako naye alina okukozesa amaanyi alabe nti akuyimiriza kubanga naye naleeta embooko ye kibaawo olumu kale ekyo kankitwale bwe ntyo nti bodaboda bw'obakuba embooko yo bagikuba kubanga obeera osuusiza mu budde bwe batekukola ki okutambulira mu babuyiseewo Medi akugambye nga kyemani w'abekira ye abekira abatendese ate gwe owe Wakiso ate gwe owekanna bulemu ate gwe owe Masaka owe Lwengo naawe teeka likwata Medi teeka likola wano wokka etteeka likola mu Uganda yonna terikola kira wokka naye twandibadde nga tukubiriza bannayuganda bonna oba abavuzi ba bodaboda bonna njagala oyogerere bodaboda zonna time eno nyinza okwogerera bodaboda Uganda yonna wenyo okulaba nti tuteeka ebigendererwa bino mu nkola olw'ensonga nti obulamu fe ababodaboda ffe tusinga obwavu ate obulamu buno akalwadde kano kakukwatako Medi bodaboda mulina abakazi 6 anti kati ekyo kirungi nga bw'okyogedde ekitubeeza n'omukaaga nti tuba nazo naye kati baatuyimiriza tulina vuga bifuluusi era saa ino tewali kati abo manyi banneyiba kale abalina ab'omukaaga sigambe muno gwe bwolina jasi wava era oli musiraamu anze ake ngamba banna tegamba mukaaga kati oba olina kale eyo tuveeyo saagala kutabula ggwanga Medi yani Medi yenze omuvuzi wa bodaboda ate nga nkulembera ababodaboda wano mu Kira municipality naye nze obuzibu bwe tusinza obusanga Medi wavaawa jenava Medi kyenkubuza Medi yani Medi yavaawa Medi azitowa ki kyokuvuga bodaboda si buzito Medi azitowa ki waliwo erajja okusanga nagamba konda bakatono kakubamu oluyi nekazikira balage energy yo bantu betaba chairman kubanga baluze ku stage y'abantu kituufu ndi muvuzi wa bodaboda era yalondebwa okuva ku stage saawa eno kyenzitowa nti mu Kira municipality tugenda mu bavuzi emitwalo 4 enkulembedde bonna ng'era bali registered wano tugenda mu mitwalo emeka 4 mu Kira municipality abavuzi ba bodaboda naye mweno kyenzitowa nti awo bonna bali ku mugongo gwange era nga yonna kye baba bawulidde kati nga time eno bawulidde nti bagenda gabibwa sente tuli mukubibwa amasimu tukoze tutya tuzifunirawa naye naffe tetunafuna programu ya sente era tubagamba mubeere bakakkamu wezinaaba zizze tujja kubategeeza wezinaaba tezize era tujja kubanyonyola kubanga tetunazifuna era tetunafuna programu ya sente mitendera ki omuntu gyayitamu okubeera nga awandiikibwa kubeera nga ayingira wano stage ya kubanga nze nyinza okuba ne boda yange Masaka nga ntunze ebitooke byange kapoloti ninga kanjivuge njivugire Kampala basasula nyingi mitendera gya stage bw'ojja wano ekisingira ddala obukulu bw'otuuka wano oyinza okuba nga olina muganda wakuleese oba mwannyoko n'otuuka kuno oba ekireka oba kyali wajjala oba bweyogerera oba kira n'ogamba nti njagala vugirako wano ka boda oba ku stage eno kyetusinga okuba obukulu tusooka ne tukusaba ebbaluwa ku kyalo gy'ova bwe tumala ofuna ebbaluwa eyo ne batuwandikira ne ku kyalo gy'obadde obeera nti oli muntu mutuufu era osaana okubeera naawe bwe tumala okwetegereza
n'otugatirako n'endagamuntu ne tukumanya nti ddala ova wano era oyagala otukoleramu wano tulina foomu gy'ojjuza nga tumaze okubuulira emitendera gyaffe obeerako n'akantu k'okolayo n'oyingira ku stage n'otwegattako era bw'omala otuwa ekijjulo ne tutambulira wamu ng'omuvuzi wa booda ne tukakasa nti oli memba. Ekijjulo awombuziza medi ekijjulo kiba kitya? Ekijjulo okutegeera kubanga tubadde tetukumanyi. Oleeta akasente ng'awo n'ogulayo ku kyokunywa ne tukumanya nga ffenna tutudde ne tumanya nti ono ye gundi azze bw'ati era n'ojjuza foomu. Kira atalina sente tabeera mu kira. Kuba era olina n'okufuna kaadi ekulaga nti oli muvuzi wa booda. Atalina sente tajja mu kira. Mama mbera sigenda kufumba mmere bantu gye atalina si mmere soda soda oyo abantu okutuula awo ate banaakulaba batya nga toguze ekyakunywa ne bakutegeera. Abavuzi ba bodaboda balala mukitegedde eno tewajja mwavu mwavu ajja oyinza okuba nga tolina naye nga tusobola otegeeragana bwogira naye nga jamala asasule bwekiba netukumanya akugambye bobozza eno ekyo kale nkibayinze kirungi kubanga abantu okumanyagana kirungi okumanya omuntu osulawo oliwa abantu bafuna obuzibu mbadde nsaba obulireko kwa bodaboda abalala bali ebikozi abasinga oli agula boda ye mpaka ne mutawuni ekirabayo waliwo ku William Street ntera okuyitawo ng'oli yaguze boda ye najja ne bamuguza ekifo bamitwala 3.52 tebamanyi gyava naye kasita abeera ng'akoze ki ng'asasudde abamu bwe muli abakyamu kati gwe nga gwe kiki ekyenjawulo medi wakira chairman wa bodabodas ekira kyoyina ku bodabodas endala era basomeseeko kyebalina okweyisa. Ekisinga obukulu mu time eno kwe kwekuuma akawuka ka covid kojekali medio nzijayo njagala ondage ekifaananyi ekya medi owekira chairman wa bodaboda kyoyawukanako ne bodaboda endala kuba kati ompadde kali akagamba nti bw'oba oli mupya tukugamba leeta y'akasente katono ne tugula akasoda ne tuyita abantu ne bakulabako nti ozze. Ekirala mu ekyo kyennyini ekinfuula ow'enjawulo nti bw'omala okuyingira wano olina foomu gy'ojjuza n'otubuulira ebikukwatako okuva mu kyalo bazadde bo baani oziikibwawa gwani awo ne tweyongera ddala okutegeera ne tukuwa kaadi ekulaga nti ddala oli muvuzi waki wa bodaboda ku stage eyo era obeera nayo nga eyogera ku ggwe ng'omuntu ng'omuvuzi. Medi okimanyi bodaboda nze manyi okulinnya ku boda sizirinya nnyo naye nzirinnya bodaboda bwakulaba bwati ng'otunulira ennamba ye bwoti most times tebatutwala oli agamba nga waki onneetegereza nga waki okebera ennamba yange kiki kati gwe okakasa otya nti abantu abo bawadde kaadi bazambala mu bulago nga ffe twambala eza kampuni nti oli bwaba atwala omuntu ddala asooka okukola ki okugiraba. Oyogedde bulungi. Ababodaboda tulina ababodaboda kategori nnyingi naddala kati nga wano ffe tuliraanye Kampala era tulinga tuli mu Kampala mulimu abatalina stage mulimu abavuga boda si buli avuga boda nti muvuzi waki wa boda waliwo abazina nga bazitambulirako oyinza omusanga mu kkubo n'omuyimiriza nga si muvuzi waki si muvuzi wa boda kati n'omugamba ntwalaako era tajjaga nti sivuga boda naye omuvuzi wa boda omutuufu ng'alina stage ne bwe weetegereza ennamba ye n'omugamba nti kanjikube n'ekifaananyi talina buzibu kubanga tabeeramu kikutya naye mulimu n'abo abajja nga bazeerimbikamu nga babbi nga si bavuzi baki ba bodaboda kati yenjawulo eriwo naye omuvuzi wa boda omutuufu bw'ojja ku stage tasobola nti lwaki otunuulira namba plate yange anti olumu aba stage ate tubatyamu tuseera ekyo kituufu nga bw'oyogedde naye bakuseera naye ojja kutuuka mirembe nga tolina kikubuzeeko era nga ajja kuvuga naawe bw'otuuka eyo n'olanga waliwo kyakkoze osobola okuddawo omujje oli agamba kaninye netambula yambe kanti Kampala era wookoma okulinnya etambula gy'okoma osanga ebizibu kubanga nyingi ezitambula ezo nga teziba na stage kati kubiriza bannayuganda kwekyo kubiriza bannayuganda bonna okubeera nga bodaboda ezitambula bazeewale bodaboda enyuma ng'omanyi woogijje nga ne wonaabeera nga waliwo ekibuzo osobola okudda n'ogamba namujje wano n'enamba yeyeeno era ne bw'otuukawo kubanga stage erina kyemaani wa stage okuva ku stage tuba n'obukulembeze ne tulyoka tuddako amadivisioni ne tugenda paka ku municipality kati bw'ojja nga wagijjaawo ne bw'ojja wano ku office twanguyirwa kasita otulaga namba plate ya pikipiki twanguyirwa okufuna omuntu oyo tewaba alina kyakututteko. Emikwano gyange abakozesa bodaboda naffe abazitambulirako oba naffe abazirina bodaboda oli bwatunulira ennamba yo please mu accepting ate oli bagamba leka ndabe ebikukwatako tomuyita aduuyi oba olusi ayagala kumanya antutte yaani muyinza okuba muddira gumu nga mwannyoko
ayinza okuba kale manyi nga gwe wase wakamu yeye nga amanya gegamu awaawo nafuukirawo mulamu wo so ebintu ebyo omuntu abanga akusabyeko kyakusabye beera wa mugaso obimuwe oba beera wakisa osobola okubimuwa. Medi, omuntu ayagala okusinkana wano mitendera ki abantu bayitamu okusinkana Medi? Okusinkana wano ku office nesebo wojja wano oyinza okuba ng'olina ensonga ng'oyinza okuba ng'oze wano kati nga ggwe mami ng'olinayo buboda bo nga 10 oyagala obuleete wano nkufunira abavuzi era bwojja wano tewabeerawo nti ate omala kufuna password kasi tojja nga weetegese bulungi mu kana akadde ke tulimu ebintu tugoberera mitendera n'onaabako wali mu ngalo na wano ne tukufiira covid n'otuula gamba wetaaga kyemaani n'ojja n'ombuulira bizinensi nti oba ninayo bupiki bwange 10 njagala kunfunira abavuzi tubalina nga bavuga bulungi ng'era tusobola bakufunira tubakugattako ne bagenda ne bakola. Oyinza okuba ng'oze wano ng'oyagala kuŋŋamba nti stage yaawe ali kuliko eyanvumye oba yanzibye kino kisinziira bukulembeze buno tulina saavisi nnene gye tuyamba abantu n'okulaba nti osobola okuba nga gwe muganya okukkaanya mu lulimi naye nze manyi olubooda tusobola okugendayo ne twogera olubooda ate ne bakutegeera bulungi ng'ate wagenzeyo ne basooka ne bakutaakinga naye nze bwe ŋŋenda naawe ate ne twogerezeganya ne badda mu layini. Medi, gavumenti yawumuza bodaboda nze nkiyita kuwumuza lwaki because bodaboda mukola nga mulina bemutwala nze bwongamba okundeetera emmere mu wiiki nondeetera enkota y'ettooke nondeetera muwogo nondeetera ebijanjalo nondeetera ebinyeebwa kafunku naali yenna byondeetedde okusinziira ku mbeera egenda maaso mu ggwanga biba bimazaako wiiki ndiddamu okunoonya Medi mu wiiki eddako kyokka Medi alya buli lunaku ennyumba gy'asulamu emyezi gitambula ate alina n'abaana ewaka ne mukyala we ayagala ekizigo okutulanga Queen. Medi, gavumenti ogigamba ki mweyo embeera ekyokuba nga mutambuza bifuluusi? Neyanziza saawa eno ekintu ekiba kizze gavumenti teyayimiriza nayo nti lwakuba eyagala kati ngaffe kufa abakulembeze tukimanyi ki kye baayogerako naye ffe kyetukubiriza ababodaboda nti ebizibu tubirina bingi oba oli awo naffe bennyini tubirina ng'abakulembeze n'ebitusoomooza kuba ebisookera ddala piki ezo tuvuga za looni ate bwe baali batuyimiriza olwaleero osobola okuvuga ebifuluusi 2 oba oluusi n'obutakifuna naye ng'ate waka beetaaga okukola ki okulya abantu abangi babadde bayogedde ku booda nti zigenda kufuna emitwalo 10 ne bagamba ate ababooda babawa baaki nga babaleka bakole naye waliwo n'ava ku stage nga tafunye ekifuluusi kyavuga naddayo ewaka naye nga balina okukola ki okulya abamu badda mu byalo yalaba ng'embeera eganye n'afuna ekipapula nadda mu kyalo abaasigalawo era wabeerawo n'abatukubira n'atugamba sirina kyakulya naye n'oyiiya ng'omukulembeze n'omugamba no naye wanaafuya obuugi obeerewo kati embeera weeri nze kye nandibadde ndowooza era n'okubiriza ababodaboda basooke babeere bakkakkamu ku lw'akalwadde kano akaliwo nti gye tunaakoma okussa ebiragiro bino mu nkola n'okulaba nti tuli bagumiikiriza bajja tutamangu tuddemu tukole ki tukole okujjako era kye nandibadde nkubira oba gavumenti omulanga kwe kutunulamu ku pikipiki zino eza looni kubanga kati zo looni ne banka tezayimirira wano n'abapangisa ennyumba zaabwe emyezi bagibawa okusingira ddala omupangisa ono musobola okwogera naye abalooni kifuuse ekizibu kati olwaleero bw'oba twagenda ogenda mu tusiba nga waliwo gwe bawanja wiikisi mmeka 2 oli nagamba nti nze pikipiki webekula emigireto gipaakinge ku banka bingi mu ebiri n'abanandiroodi kati bamala okumanya nti ababodaboda babayimiriza okola oli agamba fulumya ebintu byo kati embeera tugisanze nga si nnyangu ng'abakulembeze ba bodaboda naye ffe twandibadde tukubira gavumenti omulanga n'okututunulamu nti kituufu obulwadde gye buli era nkubiriza bannange beekuuma obulwadde naddala ffe ababodaboda tetulina ssente zijjanja bakalwadde kano ne mbakubiriza nti ekisookera ddala bejjemu ebyobufuzi ebintu bino bikyaleeseemu obuzibu nti abamu bakyabitaddemu ebyaki ebyobufuzi naye nga bwobulwadde gye buli era buluma covid ono tumulabyeko nga talinga omulundi guli eyasooka ku luno tulabye ku bafu naye oli twawuliranga nti batutta abalwadde naye ku luno tubakola ki tubalabako kitegeeza nti akawuka gye kali naye tukeekuume muneekuuma nga ne gavumenti bwetulowoozaako ffe tuli bamufuna mpola naye oba oliawo nga bwe yatadde ekintu kino mu nkola buli muntu akafuneko kubanze kati sinabana kubeera nasuubi nga nze mukulembeze naye batugamba nti sente zijja naye nange abankubira bambuuza zituuseewo amagamba sinafuna puroguramu gye muli mukuŋŋamba nga mumbuuza naye mubeere bakakkamu naye kuolina kakekkereze kuba tetunamanya nkola ya gavumenti tunaakafuna oba tetuukafune tetunamanya kikiddako. Medi agambye ganyana ganywe bamuwangazi n'olwekyo alina sente za gavumenti yongera olinde mpaka bino zirinde yongera olinde mpaka bwezinatuuka naye nga bw'olya ku zizo sinninga kubanga gw'otaateresezza tomubanja. Medi
bantu bangi falamu kale nze tutagitambulira kunoyinza okusanga nga bameja swale nga tebatambulira ku bodaboda nga n'omugaso gwa bodaboda tagumanyi otubulira otya omugaso guli ku bodaboda gavumenti eyinza okuba nga abanene atambula muzi esitamanyi nti bodaboda erina omugaso so tewali nsonga lwaki ekomawo mugaso gwa bodaboda mungi mami nga bw'okimbuuziza nti time eno njagala okugamba abampuliriza n'abandaba abatamanyi mugaso gwa bodaboda saawa zino indasitule ya bodaboda yesingamu abakozi abangi tuwe emigaso 5 emigaso ogusookera ddala nti bodaboda eyo eyimiriddeko abantu nga 3 wekubanga singa batutadde nti mugende mukole omugaso nti buli muntu avuga boda eyo asobola okukola naddayo waka n'akaveera newankubadde mu mbeera gye tulimu newoba togyeko bugagga naye osobola okubeerawo n'obeezaawo nabeewuwo ti olwaleero bodaboda eyo wembanga ndyoko nkola nsobola n'okwewala eyandigenze nenkola ekizibu awantu ngamba kambeere ku boda yange newemba nfunye omutwalo gumu n'ekitundu oba emitwalo 2 oba mutwalo nsobola okuddayo waka ne balya nentetenkanya ne wiiki weggwako nemaliriza nandiroodi oba nanyini piki omugaso gwa pikipiki eyo omulala nti pikipiki ebbanga zetuzivugidde bangi era batugambako nti tebalina mugaso bagobwe naye tayimu eno abavubuka bonna amaze osoma n'atasomye ffenna tutunuulidde ki bodaboda era wano mu uganda kati kyekintu ekyasinga otukwatirira era nze nenkubira gavumenti omulanga ti bodaboda oba oli awo balina bye batulowoolezaamu n'abo abatwekwekamu abakozi b'ebikyamu naye si bavuzi ba bodaboda olwaleero bandibadde buli wamu ng'obukulembeze bwa bodaboda weebuli nga kati wano ekira twebaza katonda tugenza oyingira mu kintu kino nga tulina obukulembeze obupya obwakamala okulondebwa era obumanyiddwa nabebyokwerinda nga babumanyi nti ddala ekyo weekiri era pulezidenti bwe yateeka mu nkola twateekesa mu nkola ebiragiro bya pulezidenti ne tugamba kino tekikwata ku muntu atuddeka ffe bennyini katutereeza omulimu gwaffe ne tutereeza bannaffe abaali bagezaako okutikka abantu ne twogera nabo era ne bamanya tibalina okukakkana mu mbeera tulinde kino obumenyi bw'amateeka bungi nnyo ate nga bubeesinga ku mabavuga bodaboda ekintu ekyo kyogerako ki kubanga olukongolo lwonna bwe tutunuulira abanene abazze bafa bwe tugattako Kigundu ne tugattako Kaweesi ne tugattako Kirumira bangi menyanyi ndekani abiriga Buladi kala yero yali yagitwala yafuuka naye abiriga abantu bonna bazze bafiira naye nga ebisebo ebibatuusibwako ba bodaboda ekintu ekyo kyogerako ki nga ggwe omukulembeze wa bodaboda nze ku nsonga eyo sikitwala nti bavuzi ba bodaboda be bakola ebikolobero naye abakola ebikolobero beyambisa pikipiki ne bakola ekyo naye omuvuzi wa boda omutuufu omuvuzi wa kalinze ndi wano nze kyemaani wa bodaboda kangereze ku nze ngenda mu mitwalo 4 kumpi mu Kira municipality simanyi we bakwatana mundu olwaleero omuvuzi wa bodaboda omutuufu kizibu kuweekera okwo mundu n'agivuga kubanga tamanyi niwe bagikuba naye olwokuba nti togigaana muntu agitambulirako tewali teeka lijja mugaana kuyita ku kkubo beerimbika mu mulimu guno kyenandibadde nkubiriza gavumenti nti olwaleero buli stage weeri wano twali twakiteekamu era covid yetuyimiriza nga buli stage tuli mufuna omuwendo ogw'abantu ogukola ki oguliko olina abantu bameka okuva ku kyemaani paka ku muntu akola ki asembayo amanyago ne gyova fayiro tuzirina wano nti olwaleero twamala okiteekesa mu nkola ne wabeerawo bannafayiro biyinza okuba nga biriko bubeezi omanyi bagositi bangi ennaku zino ebintu ebirimu gositi bingi ogamba nti baneemweziri nembirabako mu butuufu nange nembikwata naye nga mu butuufu tebibeerawo bubeezi eno eriko Julius Office Affairs and kati osobola okusomanga ku zino ku bamemba wano n'olaba nti kati oyo memba omu awo ebimwogerako byonna n'olyoka ofuna ID webiri awo fayiro ezo zibeeramu bamemba then bw'omala okujjuza ebintu ebyo byonna ebikukwatako ne gyova ne mu kyalo newoba ofudde era ogenda ofuna kaadi eno omala kujjuza fayiro eyo gy'olaba eyo yonna ebeera ya muntu omu fayiro emu eringa abagenda ebweru bannaye bano bakoze omulimu tulina okubamanya mukitekeko kati buli muntu aba ne fayiro buli muntu aba ne foomu ebimwogerako byonna mu kyalo gyava gyazaalibwa biki nateerako ne fotokopi y'endagamuntu ng'era bw'obiraba kati tuba tukumanyi tetulyoka tukuwa ID eno ti omuntu ne wafiira ku kkubo n'otukubira tuba tumanyi gyaziikibwa ne gyatwalibwa ne gye baamuzaalira ku kaalo byonna biri mu foomu eyo bannayuganda banno oba abavuzi ba bodaboda banno akantu kano gyoyise ogenza okasomesa oba wakeekolera gweweka okasigazi bakuyita n'akalya kokka wano mu Kira municipality ebyo bye tugoberera nga medi leka kuba n'akalya kokka kyembuuza abalala ba bodaboda oba bakyamali ba bodaboda bano ofuddeyo okukabasomesa oba bakola byabo tutuuse tubisomesa buli gye tutuuse kati ngogeza wano nze time eno nze kyemaani wa Kira municipality naye Wakiso district nze vice chairman owa Wakiso district sabe Wakiso tubasubira okubanga nabo bagoberera buli muntu agoberera amateeka
Omulabi wa program bagamba ki ku Star TV ebigambo bibino ababodaboda abadde bayita ab'empisa embi oba ababbi bwe tunakukwatako okubanga ebiragiro bibino ono abikusomedde byonna ebintu bitambulira ku mateeka tekuba kukunyooma bakukunoonyerezaako naye twagala okumanya obuva obwo n'obudde obundooza abantu balaba banjawulo n'olwekyo gwali eyo ng'okyeyita chairman wa bodaboda kubanga oludde ku stage eyo bwebanga togendera mitendera gino kitegeeze banakwatako bijja ate okukutabukako kubanga bano emitendera gyonna muleme kuga nti agundi bwakaawo kakuno simanyi kaawo kadda waliwo engero z'abaganda ezo ze bagamba olagamba nze nejjanga obuuza chairman wa wano kyokka olw'okuba aluddeko emyaka n'azaalirako n'abaana ye nabeera ng'alaba nti yakola ki yatuuka so n'olwekyo mwami Medi mwekyo nkwebaza webalire ddala nsaba ababodaboda abavuzi abalala nammwe mugenderere kweno embeera bw'otuuka abantu oyagala okuvugira bodaboda ng'olaba tewali mitendera gino sooka weebuuze kale bw'otandikawo ekintu ekyo basobole okuba nga bakigobera baligamba nti gundi naye yakola ki eyaleeta ekintu kino naye ng'obeeko wekikopye kijja kuyamba Uganda yaffe n'obumanyi bw'amateeka okukendeera kubanga mubuuzizza nti baani abatta abantu nga buli kimu kiwanuuzibwa kwa bodaboda amazima gennyini omuntu nga fayiro ye eri wano ng'amanyi bajja munoonya nga ne piki ye eyina ennamba tasobola kutta muntu kitegeeza aba seefu kubanga alina ebimwogerako bajja kumunoonya bamulabe era n'enamba ya piki kweri n'enamba ya piki kweri so kyensuubira nti wano Medi awo butiiki abufunye webali kusomesa ggwanga Medi kiki kyoyogerayo ekyogamba bannakira bannakira mbakubiriza bongere okwekuuma obulwadde bwa covid ndabye ng'eno kampuni teyogera kyekola olwekubyeko enjawulo eno si kampani wabula eno ofiisi ya bodaboda kati zino boda tuzigaba ku kibanja mpola ng'abantu kubanga abantu bonna tebalina ssente naye twakwatagana ne zibbanka ntandikira ku meka otandikira ku mitwalo 5 ng'oli mu myaka 35 okukka wansi tukuwa kabodaboda abaana baswale tebavuga abaana awaleeta kakadde 5 amagumba gage makadde obeka otakyagigumira kwegamba obuvunanyizibwa buba bungi ate n'okwongera omwetegereza kiba kisinziira abalina n'entondo naye nga tuzigaba ku kibanja mpola era wetuli mu mpolampola nti abavubuka abaffe abasinga obungi bavuga piki zaki za looni gavumenti yandibadde etutunulamu ng'abavuzi ba bodaboda naffe tetwandyagadde kubeera nnyo mu banka naye nandibadde ntuusa mulanga gwange eri gavumenti nti mu zoofiisi ezizino ne bwe batukwatiddeyo ku pikipiki 5 tuyinza obutadda ku looni za banka ne tutandika ng'eyo ntandikwa n'ogamba nti kati stage eringi waddeyo boda n'eno kati gwe kola ng'oleetawo bw'amalayo ne tugulira omulala mu mbeera bwetyo ne tuva mu mbeera ya banka ebigambo bye Medi mbitwala nga birungi naye njagala nnyo simanyi not because I'm on the government side but njagala oyambala engatto zange nganze kale oba oyambala ez'omuntu omulala Medi abantu bangi bazaalibwa bazadde baabwe neera ne bakula neera ne bakadduwa neera ne bafa nga tebalina kye baali babawadde ate ne babeerawo lwaki abantu balowooza nti gavumenti eteekwa kubawa lwaki abantu balowooza nti gavumenti ebawe lwaki gavumenti erina enteekateeka nnyingi zeekolera abantu nga yo gavumenti okugjako ebiseera ebisinga tekuba musango nti weba tetuwadde tetujja beerawo naye kuno okuteekayo nga kusaba tekuba kulagira era baba beerowoozeza ne babawa mu mutima muki mulungi naye tekuba kulagira era bw'obeereyo ng'owuliriza pulogulaamu eno n'ogamba nti njagala bampe nalagidde kola omukisa gusanga oyo akoze eki eba yeetegese baba nabagamba nze gavumenti eno ngikolodde naginoonyeza obululu nze mumpe sente zange n'obuuza gwe kitaawo yakuwa mmeka okuza okaddiye tebakuwanga yadde 10 ate obanja gavumenti ekuba muzaddewo teyakolerera Medi amma babulire ffe tulowooza nti gavumenti tetwandikitadde nnyo kuninga kuba tukola nze kyensooka okwebaza ku gavumenti nti yatuwa eddembe tukola era nga bannayuganda oba oliawo gavumenti ne bannayuganda bonna twejjemu ebyobufuzi ebyonoonya Uganda bya bufuzi naye njagala okubuulira nti Uganda nnungi nnyo ne gavumenti nnungi nnyo naye ebyobufuzi bye byonoonye Uganda kati twamala okulonda bagambe bannayuganda twamala okulonda tayimu yakola tusaba bannayuganda bonna bejjemu ebyobufuzi ne covid ono ekimuleeseemu amaanyi bannabyabufuzi butaawula nti covid gyali ekyali ababuzaabuza abantu naye nga byebabuzaabuzaamu abantu biri ku bulamu bw'abaki bw'abantu nyinza okugereza kati nga wano ekira municipality twandibadde tutambula bulungi nnyo nga ffenna tukkaanya kubanga okulonda kwakola ki kwaggwa tayimu eno yakola ne bw'osanga nze Medi nga saakuwagira oba gw'owayitamu gw'ontwala era okkiriza gaana nti ono yaaliwo nga nange bwenzikiriza bonna be nali mpagira tebaayitamu naye waliwo abaayitamu ng'ate tulina okukkaanya nti be bannabyabufuzi era abaliwo abatukola ki abatutwala siibula bannakira Medi nsuubira bannakira nga mbakubiriza bongera okwekuuma akawuka ka covid ate babeere bagumiikiriza
nga gavumenti bwetuteekerateekera akasente ke baatusuubiza ng'abavuzi ba bodaboda tukalinze era enjala etuluma bannange emigugu tetugirina era tetulina bye tuvuga. Njagala okubabuulira nti gavumenti efeeyo mangu nnyo ku muvuzi wa bodaboda. Tuli bubi, tulina looni, batugobe mu mayumba. So gavumenti etulowolezeko ddala nga bwe yatadde mu puroguramu. Batuwa akantu ako kajje abantu bakafune batubuulire ne bwe tugenda okukafuna. Kuba nze sinaba keesunga ng'omukulembeze nkyali kukanga akatono ke nninamu era ne baganda bange mbakubiriza. Koolina tokalyanga mubbi ogira okalinda kubanga tetunnamanya kiddako. Medical nsibule abange bwabanga omunene tannafuna nze nandibadde ndowooza bwe nti gwotawoze tomubanja ekiri buli omu kyalina kyabakozesa bwe kiba tekizze temwegugunula oba bakuyita bakyasimanyi temwekalakasa mukitwale nti tekinnatuuka naye ate tobanja gy'otaawola ekiri bagamba ki ku Star TV nange kwenjeni